Bana akana kalungiwa kano. Tunule eno mujjaka. Kibi nnyo obumu ku butambi obukyasigalidde mu Galale maama wa Fikfa Maker nga tannaba kufa bye ngenda okubeera nga nkutuusaako wabula Fikfa Maker avuddeyo ne yeebaza abantu bonna abamubeereddewo bye ngenda okubeera nga nkutuusaako. Omukyala Shiba avuddeyo munnange nga afundikira omwaka 2025 alina munnange ate ka clip kalaze nga ali ne Amiru Kosate Rema Namakula nabyo ngenda kubeera nga mbikutuusaako ko mu maaso awo. Bampita Jaminati nsinzira ku Jaminati Yugi wabula kansuke nkutegeeze nti kasita obeera nga tonaba kulayikinga video ogirayikinge Kosate n'okusubscribinga. Kakati nno munnange obumu ku bukripu obusembyeyo nga maama wa Fikfa Maker nga tannafa munnange buvuddeyoko obumu bukyavaayo esayidi eno wabula akatambi kano kalaga nga maama wa Fikfa Maker nga asitudde munnange ate omuzzukulu nga bwogezako bambi ate okulaba Kataata. King ne jjajja. Ka brown kanyufu. Bana akana kalungiwa kano. Tunule eno Mujjaka. wabula nga abantu bakyagenda mu maaso okusaasira omwana mulenzi munnange ate Fikfa Maker Kosate n'okumugumya. Fikfa Maker avuddeyo ne yeebaza munnange abo bonna abamubeereddewo mu kufa kwa maama we. Fikfa Maker final officially avuddeyo ne yeebaza abantu abamubeereddewo okuva maama we lwe yafa paka olunaku olw'ejjo lwe yaziikiddwa. Katungulu mbeera nkusezeeko omuganda agamba entasiimwa ebula agiwa. Fikfa Maker yessibwa atyo asiimye abantu mu biti byonna. Fikfa Maker agambye maama wagenze tetumanyi na kyakola naye ate tetusobola kwerabira muto wange gift guma embeera bwetyo Katonda we yagigeze. Fikfa Maker yeebazizza abayimbi, yeebazizza bafaani, yeebazizza ba influencer, ba tikitoka, buli kiisi abafamire, ab'emikwano, ab'eŋŋanda abamubeereddewo mu mbeera eno. Fikfa Maker agambye essaala muzeebale kunsabira, obuyambi sente mwebale kumpa, ate n'abo abampadde faina bakita emotional support mwebalire ddala. Fikfa Maker agambye yeeyanzizza byonna. Mwebale kuweesa mukolo ogw'okusibula maama wange kitiibwa ate ekyo mwampadde bitiibwa byennyini bannange. Fig is very grateful for your support, love, care and financial money support. Fika njogeza oluzungu naye nga bambi kitalo ddala wali era nga bwogeza ku munnange ate okulaba obubaka buno obubadde bukyatambula ku mitimbagano wabula nga nkwongeddeyoko Shiba Kalungi avuddeyoko wali nga asiibula omwaka 2025 okuyingira munnange ate omwaka omupya 2026 avuddeyoko ne ka clip kano ne mutabani we Amiru. Omwana nno bambi akulidde ddala nga bw'okiwulira munnange. Shiba Kalungi obubaka bw'atadde ku katambi kano abaagalizza munnange ate omwaka 2026 omupya omulungi ye ne bebi we Amiru.
ye muyimbi Shiba ng'ali ne mutabani we eside awo. Nja kubeera nga nkuwa update yonna enaatambulako Shiba. Wabula nga nkongeddeyoko omukyala Rema Namakula bamukubidde munangate ati ebadde ya ttabbu muganda wange. Gayi agenze n'akuba simayiro ya Rema Namakula yonna taleseeyo kantu konna. Wabula agiggyeeyo nga bw'ogezaako okulaba kasimayiro ka Rema Namakula akaggyeeyo omwana mulenzi ono munnangaate ku ati eno gy'akubye. Akatambi kano kabadde kakutte munnangaate ettabbu. Omwana mulenzi ono yeeyita munnangaate Elvis ati 256. Osobola naawe okubeera ng'omukyekingako ate naawe n'akikwatiramu nga Rema Namakula. So bwe nti munnangaate bwe nkoze kaakaza nti osubscribinga ebisigadde byonna obiturekere, tujja kubeera nga tukuwa update yonna